Endobeso. Kugenda mu mukaaga tifama ekintu buli ky'omuziki. Hello. Hello. Nze bampita mukunja wa BTFM mu Ndobeso. Tanisa okuwuliza mukunja. Kale nnyabo. Kakati mukunja nina mwami wange bamuyita Bob. Wanje? Nina mwami wange bamuyita Bob. Oyo Bob yatambula n'agenda. Simanyi kyatuukawo. Kubanga ngezaako mugamba semuna ekitaloeze bibaawo okunja omusajja yagana yava waka mwazimba omukunja twazimba yatambula butambuzi n'andekawo n'agenda banayi wamukola kyenye ekyamaanyi simanyi kyenamukola naye nagezaako omwegayirira tuddemu namugamba naye mukwano bibaawo omusajja yagana naye mwali muyombyemu okunja tetuyombanga muwadde omusajja yatambula butambuzi n'agenda mwanyinaze oteekwa okuba olina kyewakola omusajja toyinza kuva buvi mu maka ge mwazimba n'agenda bugenzi bwatyo amazima ga nnyabo mukulu mukunja omusajja sirina kye namukola kati obadde oyagala ki manyi njagala kumanya lwaki yagenda kuba yatambula butambuzi n'agenda kati onaayogerako naye nedda mukunja sagala kwogerako naye just njagala kumanya bumanyi kale beerako ku simu tovaako esebo neyanziza tuli mu Ndobeso ne Mirinda ku BTFM. Hello. Bobu. Oli otya? Ndi mugana ngogamba otya? Jebale. Amitono enaku zino mitono ddala. Mitono? Yes. Kakati? Sebo. I'm a police officer. Wanji? I'm a police officer. Ate officer chechi gani? Attached to Naguru headquarters. Mpulirayo. Waliwo bampadde mu ofisi yange wano omusango gwo. Omusango? Ate ogwaki mukama wange? Nga zina misango. Anti kakati obuzibu buli bumu fena tuli basajja. Esebo. Ne bwonyiiganga ate totta. Era tekisoboka mukama wange. Wadduka ewaka. Esebo. Ekituufu. Wali ogezaako okutuga omukazi, wali oyagala mwokyera mu nnyumba, kwegamba ng'oyagala mumaliriza omukoye bwe yakuba enduulu ab'okukyalo bonna ne bakuŋŋaana bwe wadduka n'odduka ewaka kati ali mu kutya afange amazima go gali nti ekyo sikikolangako era ndi eno neekukumye nina ensonga ndala nnyo ezanzija ewaka omuzire tebampayiriza anti kakati ffe tetulina buzibu ffe nga poliisi tuliwo okunoonyereza na kwarestinga muntu yenna aba yakoze musango kituufu ekyafande naye oyo ampayiriza musobole okunsiba nze nvundire mu kkomera naye ngaekyo sikikolangako afande ate ewaka wooli woosula amazima go sisulawo ndi eno neekukumye era temuyinza nakunoonya ne munfuna ate kiki nze afande ensonga zange zanzija ewaka zaali za mukozi omukozi aliwa akati munnayo nga bwebimanyiri ekisajja nga bwegambye nti tuli basajja ekiwala ekyo munne nagenda nekiyingira mu mukwano ogw'ekimmemmete nengenda nkifunyisa olubuto kakati mpiira ddala okubeerawo ekiwala nkigamba kiveewo akakigende tekivaawo
Gwe ebyo byonna saagala weekwase vaayo gye weekukumya ojje tulabe. Afande sina bwe nyenza kuvaayo. Ekikazi kyennyini ekiwana kyafuna olubuto kigamba ve waka wano ogende kiganyi kinnemeddeko kitidde nagakongo kiwoza mbu nakyo kakati kikazi neyafuuka mukazi engeri gyali olubuto ate nga lukyali luto. Sina bwe nyenza bigatta. Tekigogere mazima afande era nkyali eno nkyekukumye. Kati omukazi mubuulire. Abaazise busi. Abajja kunzita busi. Kati lwaki weemakulira ku mukozi ate ng'otya mukazi wo? Afande mbadde nkusaba tukole bweruti. Bw'atiisi ekyana ekyo mu mukinkwatire mu kijjo mukiteeke mu kkomera awo nja kusobola okudda. Awo nja kudda. Kati tumusibeko musango ki? Oba yabuze ebyawaka. Afande kinsaba. Tumukwate. Tumusibe. Bitali bituufu. Kugana kina kyakikolera. Nyamba buyambi. Mukazi we yalibaddewo n'awulira bino. Saagala teera biwulire, saagalira ddala. Ate ng'oli ku BTFM oyogera ne mukunja omukazi abiwulira. Oli amagezi. Oyogera ne mukunja mu ndobeso. Bannayo nzise. Misende gyatutte bannange. Muyayi. Lero n'omukozi naye vaawo ogende ewalala omuntu aba kiri akulabirira eyo naye agamba ndi nange wano ndi mukazi siiva wano. Afunye omukisa naga nti kati ate kireka omukazi ayitanamuzaalamu mwana ono omulala omukyalo. Simanyi naye ono. Kati omukozi aba ali buto tasobola agenda. Agambye ndi nange wewakwatiramu nange kati ndi mukazi waka. Kati lyagala basibe omukozi. Basibe omukozi. Ngaamukwata ki aida ndi soda. Ku BTFM ekitabuli ky'omuzika ekisinga endobeso mugiwulidde. Omusajja yadduka ewaka mukazi abadde amanyi oba yakola ki omusajja kumbe lubuto lwa mukozi. Agamba omukozi ve ewaka alemeddewo. Agamba nange ndi mukazi. Kakati awo obuzibu we buli. Amanya nze Haji Kaptule Rashidi Ngambeera Kabowa. Oyo omusajja bannange avuma atya afande mb'otegeere. Nkugambye. Afande bw'agamba bw'ate naye ekituweke ekyokuyiga eri abasajja. Omukozi ono ogenda okutuuka omuteeka mu laavu. Ate naye yakwegomba dda kati aba tasobola na kuva waka. Ayongera bongezi kunyweza bunyweza. Kati awo omwami akomewo awaka amalirize ensonga ze Hajati wuuno nze nsigadde ndi Haji Kaptule. Ebintu nga bitabuse. Byatabuse dda. Amanya Hajati Namponyi wano Kabowa. Kati emigga egiri mu nju. Nkugambye. Omukasiya zaakaaba. Kabasome omukozi amasama. Ajja kumanya ekyamwagaza nnyinimu. Kakati muuku abasajja bayige. Abakazi bangi ekikuleeta ku mukozi. Kiki nga ne gy'oyitira gye bali. Abakyaliyo mumanye nti kikola bubi kaduse makage aliira ku nsiko. Omukyala nze mugamba kwate omukozi amuze gye yava omwami anaamusangayo nsigadde ndajja Namponyi Kabowa. Weebale nnyo Hajati Namponyi. Amukime yamwanjule. Bukyanga dduka ewaka leero anaakomerawo ddala oba taakomewo. Kubanga ebyamudusa birala nnyo. Ne kati waba yakimanye nti waliyo okwemakula lwaki yabikola nga tamanyi nti byagenda okwemakulirako bigenda kuzza amagoba. Abasajja leero kamulabe kirabika omukazi mukubi. Enzaawo batuba enjagala ne bakuba ne bakutereeza mu layini. Ng'okubaani ndi mwana wo. Eza naye mukunja abasajja ani ali basonyiwa. Gwe kisajja gwe lwaki weetaba amazina g'enkima? Nga omanyi togenda kulibinga makaago bananga abasajja mututama. Omukazi omutadde matigga talina kyamanyi omukozi asobola okukola kyonna kyakuze natta ne maama w'abaana bo. Banange mweveereremu.
Anaki, mama wange Robina Manja mu Lukumbi, I love you. Dad wange Freeman Manja mu Lukumbi, mama Innocent MP. No mwami wange Charles okusembeyo kabadde kakodyo. Mutesa Pro ogambo otya? Tugenda mpozi mwambi yasi. Onowulira. Bakozi mwabaki. Okimanyi weebase n'ennyinimu akufunyisiza olubuto ate oganye okuvaawo ewaka. Kati omukazi akitegedde agenda kukuba gwe nga tofa ayinza n'okulugyamu olubuto ng'akusabudde. Oba abawala mwabaki.